Leero ku Lugonvu'S show. Tukyatunuulira ebigambo bino bibi era bimalamu amaanyi. Naye ng'ate bye bigambo bigenda okuzimba okutuuka ku kirooto kyo. Twawule ebirooto n'obusobozi. Bw'oba ng'osula mu muzigo gwa luumu 2 oba luumu 1 nga tonnaba kulowooza kuzimba nnyumba ya bisenge 5, sooka olowooza okusula mu yo eya luumu 2 waakiri. Eyo bw'ogimala yejja okukupa oshinga. Zaabu ali mu kuzimba nti okuggyako nga ntaanya, naye buli nnyumba gy'ozimba olwaliro ennyumba gy'oddako okuzimba eba esinga gye wasooka bwe kiri. Oba otandise okwolekera ekirooto. Kiki ekisalawo ennyumba gy'olina okuzimba? Ekibuuzo kiringa ekitono. Kiki ekisalawo ennyumba gy'olina okuzimba? Ebintu bibiri bikubagana. Obwagazi bwo n'obusobozi bwo bifuuka olutalo. Olina ky'oyagala naye si ky'osobola. Olina ky'osobola naye si ky'oyagala. Omuntu yanditunuulidde ki nga tannaba nakulowooza ku pulaani ya nnyumba gy'agenda kuzimba? Kati omuntu omuzibu ennyo ye muntu atazimbangako naye ng'alina ennyumba ennungi gy'ayagala. Kati n'abasajja bano n'abakazi abo balaba. Ennyumba agizimba tannaba nagifunira pulaani, afuna waakajja n'akasa ku status. Butereevu. Abasajja n'abakazi bazimbidde amayumba ku status. Nga alungi n'ombuuza naye omanye ebbeeyi y'akayumba ko nti ke kayumba kange njagala okuzimba. Era baziyita nnyumba zaabwe ez'ekirooto. Kakati nze ndowooza bwe nti nga tonnaba kugenda ku nnyumba ya kirooto, tusooke tuzimbe ennyumba mwe tubeera. Ennyumba ya reality. Tugambe nali mpangisa luumu 2, kati nzimbye ennyumba ya luumu 2. Enjawulo neba weeri. Nali mu bupangisa. Nga mpangisa luumu 2. Naye kati nfunye ewange luumu 2. Naye wange. Wawo. Kakati kyanjawulo nnyo. Ate emirundi egisinga omuntu apangisa luumu 2. Amuna ng'atya okuzimba luumu 2. N'omubuuza naye ng'obadde ozipangisa luumu 2 ng'ate mw'osula. Lwaki ate bwe zifuuka ezizo ogamba tekisoboka? Muliko abantu 6 ku mizigo mirina ttooyi emu n'ekinaabiro kimu. Kati naakulaga nti tekisoboka kuzimba nnyumba ye nga ya luumu 2. Naye ate ng'akulaga gy'apangisa ye agibeeramu nga ya luumu 2 nga sinayiye nga na buli mwezi agisasulira. So nze ndowooza omuntu atazimbangako asooka afune w'abeera. Ye nnyumba ey'esooka. Sooka ofune w'obeera. Bw'ona omala ofuna w'obeera wajja kwanguyiza nnyo okufuna ennyumba ey'ekirooto kye gye tuyita nti ennyumba yange ya kirooto. Y'ensonga lwaki abantu abatandikira ku nnyumba z'ebirooto tuziraba nga zirina we zeesibira ku madirisa awo. Yasitula ekirooto ekizito. Ekirooto kye naye ate nga talinatuuka kiteeka mu action. Kati so bw'otandika ono w'okusula wo n'ofunawo kyangu nnyo okusinziira wano w'osula n'ozimba ennyumba ey'ekirooto. Lindirira